Ezitigomya Bannakampala, ba security agencies n'ebitongole ebirala byonna byonna biri ku ground. Bwetyo poliisi bw'evuddeyo olwaleero ku ttemu eritandise okweyoleka mu Kampala nga likolebwa abagambibwa okuba nti bakozi ba bikolobero ab'olulango. Waliwo abasajja munaana poliisi beegombyemu obwala nga kigambibwa nti baliko kye bamanyi ku ttemu eryakolebwa e Kamwokya ku Lwomukaaga lwa ssabbiiti ewedde ekyaviirako omuyizi wa Makerere University Business School okuttibwa. Bano batwaliddwa ku kitebe kya poliisi ekibuuliriza ku misango egy'amaanyi okwongera okubuuzibwa akana n'akataano. Mu mbeera eno poliisi eriko ebiragiro byeyisizza. Bu security committees ezibadde zeebase nga tezikyakola tuzikuzuukusizza ng'era zigenda kukola, nga zino ziriko ba LCs n'abantu ku kyalo. Ba LCs bonna balagiddwa okuwandiisa abantu b'omu bitundu kubanga tebamanyi ani afuluma, ani azze mu kitundu, ne gy'avudde, avudde ludda wa, ripooti ki, ripooti ki gy'alina. Wabula waliwo abantu abamu abagamba nti enkola ya LC eno eyinza obutayamba nnyo kubanga mu bitundu ebimu LC zasatulukuka dda nga n'olwekyo tezikyagobererwa. Abo abaali beewaddeyo okukuuma ebyalo nabo kumpi baabivaako dda. Kati awo abatuuze nabo ne balema, tebalina ssente zebayinza kutuwa kuteekako bakuumi tusobola kukuuma, naye poliisi nayo tolina, naye terina kukuwa bukuumi nga tewaliwo kantu. Kati defense omulimu ne gufa. Ekintu kya LC kirungi, kikola, naye kifunyeemu obunafu. Lwaki kifuna obunafu? Nti gavumenti eruddewo okutwala measures ez'okukola ki, ez'okulonda, ate nga sisitimu yonna yandibadde etandikira wansi okwambuka waggulu. Era nkubira omulanga gavumenti, yandibadde etunula mu kino ekintu amangu nnyo okusobola okulaba nga tuziyiza embeera ey'okumenya amateeka. Yo e Kamwokya awaali ettemu lino, ekitundu kiteereddwako ekkomo ku bintu ebimu, wadde nga bino era bizingiramu n'ebitundu ebirala. Engeri endala, aba private security obutatambula na mmundu, okutaayaaya n'emmundu mu bantu kyawereddwa. Balina zireka ku ofiisi ne baddayo mu bantu kubanga basula mu bantu. Kati buli lwagwawo ekikolobero, abantu babeera beekengera nti oba oli gwe tusula naye mu kitundu atambula n'emmundu, so nabo bawereddwa. Ate era abantu b'e Kamwokya baweereddwa amagezi, ebidongo bwe zisukka ssaawa 4, ebidongo bibe nga tebikyaliwo, kubanga weesanga nti ebidongo bino buli lwe bikuba, oli ne bwe baba bamulumbye n'akuba enduulu, oba ne bwe liba ssasi nga livuze, kiba kizibu nnyo kubanga Kamwokya yonna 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 ajjudde ebidongo. Ebyo nga bikyali awo, poliisi eriko ekikwekweto ky'ekoze mu kitundu ky'e Kisaasi mwekwatidde abantu abawera. Poliisi mu kitundu kino egamba nti obwakirerese bususse nga n'olwekyo walina okubaawo ekikolebwa. Kinajjukira nti mu kitundu kino gye buvuddeko nayo battayo omusuubuzi. Osula mu tanuulu tebakugye? Nabadde enkumi muzenze kuba sibe nze era nazze kukoza bukozi, mulimu gwange gumaliriza. Ndi myaka 20, naye katya ne muzeeyi waye gyalimu ng'ejjobe twali mbonerezaamu ng'omuzadde ne ŋŋenda kuba ebyange byonna byesibye. Mutegeeze abaana bammwe ludo, matatu, njaga, mayirungi, ezo putebo zebakeera basooke bafune emirimu gye bakola. Poliisi erabudde abantu okubeera abeegendereza ennyo mu biseera bino eby'ennaku enkulu.